السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. أتين درزوا الله جل جلاله نعم أتين دعاتهم بكين يفوقنا ثم سبا أسوق ساسرانين يبكويتي والنبي محمد صلى الله عليه وسلم نابان تبنيو بي نغوي يشكرك إبراهيم عليه الصلاة والسلام نابان تبنيو بي saballa jalla jalaluhu tumwebaza olw'ebyengera n'ebirungi byatutuusaako ebbanga lyonna buli kaseera. Abibitiibwa kakasa mu mutima gwange n'enjatuza n'olulimi lwange tewaliwo asinzibwa mu butuufu bw'okusinzibwa okuggyako Allah jalla jalaluhu ate yekka n'owekitiibwa nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam muddu we ate era mbaka we. Purogulaamu yaffe ya Sande wakati wa asiri ne magharibi ey'okujjukanya ku ddiini yaffe wetubaamu ne mukadde waffe Dr. Isa Adamu Ssenjala, abamu gwe mwamanyi gwe mwakazaako Sheikh Adamu Ssenjala, naye ekituufu kiri nti ye Isa eri Adamu lya kitaawe Dr. Isa Adamu Ssenjala. Tufunyemu okuteteeganyizibwa n'enkuba nene tugaa nti abajaasi ba Mungu ffe buli mbeera yonna, era bwekedde ne tusonga Sheikh kasooka abawe ku salaamu n'ekigambo kimu bibiri inshallah taala tugende mu kanyomero k'ebibuuzo. Tusaba Allah jalla jalaluhu atuwaffaqe atatu ikhlas. Naam Sheikh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, amatenda amajivu ga Allah subhanahu wa ta'ala atendebwa n'amatenda agatali mu bukendeevu bwonna. Tumusaba okusaasira ebyengera n'emirembe wekitiibwa ennyo nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ne basahaba be n'abo bonna abanaamugoberera ku buluŋŋamu bw'ebyo byasomesa kutuusa olunaku lwe tulisinkana Allah subhanahu wa ta'ala. Tusaba Allah jalla waala abeere ng'atulongooseza enniya zaffe buli kyonna kye tukola, ate ebitusobako ng'abatonde tumusaba Allah jalla waala abeere ng'atubikkirira ate abitusanguleko olunaku lwe tugenda okutuuka mu maaso ge. Omulundi ogwaggwa programu ey'ebibuuzo twakoonako ku nsonga ey'omwana ow'obwenzi waladu zina, omwana azaaliddwa mu butambuze. Omwana azaaliddwa mu butambuze ayina amasalo b'ensonga ziwerako. Ensonga esooka, abaffe omwana oyo ayina omusango, eyo nsonga emu. Ensonga ey'okubiri, hal yunsabu hadha alwaladu ila abihi azzaani, abaffe omwana oyo aweebwa ono omusajja eyamwenda, ekyo kyakubiri. Ekyokusatu, abaffe hal yarithu hadha alwaladu, omwana oyo asika oba tasika ku maali y'oyo omusajja. Ekyokuna, man yakuumu biriayati wa kafaalati hadha alwalad, ani alabirira omwana oyo, ani amulabirira mu shariya. N'ekisembayo amasala ag'okutaano, ani amugaba bw'aba atuuse okufumbirwa. Ensonga ttaano. Naye zonna zonna sigenda zoogera olwaleero. Esooka abaffe hal ya'thamu hadha alwalad, amwanira omusango waladu zina. Ekyokubiri, hal yunsabu ila hadha arrajulu azzaani alladhi zana, bamuwa omusajja oli yamwenda ne bagamba nti mwana we. Ekyokubiri, hal yarithu hadha alwalad, asika ku maali y'oyo omusajja yamwenda asika. Ekyokuna, man yakuumu biriayati wa kafaalati hadha alwalad, ani amulabirira mu bufunze, ani amulabirira omwana oyo. Kyakuna. Ekyokutaano, man yuzawijuhu, ani amugaba waaba muwala nga tusobola. Ensonga ezo zaagala nnyo okumulungula n'abasiraamu okwongera okuzibannyonnyola ennyo, kubanga twasiŋŋaanyenga ogwo omuswiba munene mu maka amangi mu Uganda. Njagala lwali tuguseeko ensonga bbiri ku ezo ze njogedde. Ensonga esooka, hal yarithu hadha alwalad, omwana oyo asika ku oli omusajja eyamwenda. N'ekyokubiri, ani amulabirira. Ebyo bintu bibiri, kubanga ekyo kitabula nnyo abantu. Bwe mumujja ku maama mukooli omusajja ani agenda okumulabirira, kyemugamba agenda kubeera ng'abonaabona la. Ekisooka, omwana azaaliddwa mu makubo ag'obutambuze tasika ku maali y'oyo omusajja eyamwenda. Yani tafuna ku byabugagga, tafuna tagabana ku byobugagga by'oyo omusajja bw'aba afudde. Era Imam Tirmidhi
rahimahullahu ta'ala mu kitabo kye yayogera hadithi abamanya bamuje bayogerako ebigambo naye Sheikh wa Albani atuyamba n'agisahaha ne Sheikh omulala mbadde nsoma Imam al-Mawardi ne Ibn Muflih nga bagamba hadithi tina buzibu wa hatta ne Ibn Abdul Barri bonna bagamba hadithi tina buzibu Nabi sallallahu alaihi wasallam yaga hadithi ya Amr عن أبيه عن جدي عمرو بن شعيب عن أبيه عن جدي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أيما رجل عاهر بامرأة أو أما أو بحرة أو أما فالولد ولد الزنا لا يرث ولا يورث النبي صلى الله عليه وسلم يقام بانتي أيما رجل عاهر بحرة وموت ينوى يندا كمانا أمولا وابو atali mufumbo au ama obana yenda kumwana omuzana abadde omuzana abalina kuno tebaliwo yagamba fali wala bizina omwana oyo abeera mwana wa bwenzi la yarithu wala yurathu tasika era naye tasikirwa bimaana ono musajja eyamwenda bw'aba afudde omwana ono tafuna ku maali oyo omusajja wakadhalika n'omusajja yennyini tafuna ku maali y'ono omwana senga abanga omwana yafudde Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala bwe yamala okwogera ekigambo ekyo n'agamba nti wal amalu ala hadha alhadithi inda ammati ahli ilm yagamba nti wal amalu ala hadha alhadith abamanyi bonna bakolera ku ekyo ekigambo ekyo bonna bakolera ku ekyo nti omwana oyo tafuna ku maali y'oyo eyamwenda n'olwekyo abo bujulizi Imam hatta nabadde nsoma ebigambo bya Sheikh w'omwagalanyo Ibn Hazmi al-Zahiri ate yayogera ebigambo biyitirivu kubanga yatuuka n'okugamba nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam mu hadisi mutuyambe yakola ebintu bibiri yaddira omwana n'amugaba ewannannyini buliri ekyo kimu ekyokubiri omwenzi yenna yayenda n'asalambira mu maka g'omuntu oba ku mwana w'omuntu n'amuwa jjinja yakasama ebirungi ebiri twali gwakusaba n'agamba nti senga tugeza ne tukwata omwana ne tumuwa omwenzi omusajja ono yayenda tuba tutaddewo ekyokusatu nabbi kyatayogera yeyogera bibiri ate Ibn Hazmi asala yagamba imma omwana tumuwa ono nannyini buliri eyawoowa nannyini mukyala bw'aba taliiwo tetuwo ono ye nabbi yamuwa jjinja amakulu ye yamugaa gwe genda kati ffe tuyinza kuddira mwana nabbi bwe yagaba nti aweereddwa musajja eyawasa mu mateeka ate ffe ne tumukwata ne tumuwa omusajja eyayenda nabbi bwe yawa ejjinja tuba tutaddewo nabbi kyatayogera yamugaa gwe genda gwe tambula biviire era nga basa tujja kwongera nnyo ndowooza oba wiiki ejja Allah bw'anaaba atuwadde nga twogera ka point ako tujja kukaddamu kuba twakakonako luli abaffe yunsabu ila hadha arrajulu azani kaleso olwalina okuba nga kaliko amasala mangi ensonga laki nsooke ne nkabuuka ngaseera tukonayo kakati kyetuliko asika tasika yani tafuna ku maali y'oyo omusajja yamwenda tafuna ekigambo Imam Abdul Barri kyagamba n'abamanyi abalala bonna wahatta ne lajina ye Saudiya olukiiko olusinga okuweebwa ekitiibwa olw'abamanyi Saudiya lugamba omwana oyo tasika Sheikh Ibn Baz ne Sheikh Ibrahim wahatta ne Sheikh waffe Sheikh Ibrahim al-Hayri bagamba omwana oyo tasika n'abalala bangi bagamba omwana hatta omwana oyo asika wabula ku saidi ya maama we yani afuna ku maali emaali ya maama we bw'aba yafudde awo afuna ku saidi ya maama we afuna abaffe abamenyi baawukana emaali eyo agimalawo kubanga omukyala kimanyikiddwa ntamalawo maali ya mwana we naye ono talina taata abaffe emaali eyo omwama agimalawo oba ba asaba abasajja abali ku saidi ya maama be bajja ne batwala emaali yesigadde amanyi abamene ogamba nti omukyala emaali agimalawo olwa hadisi tahuzu almar'atu thalatha wa in kana hadha alhadith fihi ma fihi naye abamanyi ne bagamba nti la ekisinga okuba ekituufu omukyala atwalako omugabo gwa maama emaali esigadde neweewa abasajja abali ku saidi ya maama we bw'aba musajja bw'abanga omwana oyo yayendebwa waluduzina mulenzi era ne bw'aba mwana wa bulenzi bw'abanga afudde oyo omwana w'obulenzi oba maama we yafudde maama yafudde omwana emaali ate ye omwana asobola ogitwala yonna omulenzi kubanga ye omwana bwe twali twogerako omwana tagitwala etwalibwa ba asaba abasigadde aboono maama we amuzaala omwana n'atagitwala yonna
naye waba mwana wa bulenzi asobola okugitwala yonna naye addirwa agaanibwa okuba nti tasobola gitwala singa no maama we asiŋŋaanibwa alina taata we maama we asiŋŋaanibwa alina abantu abalala nga taata we ne maama we maama azaala baba bajjajja boono omwana w'obulenzi yayendebwa kakati mu mbeera eyo omwana tasobola gimalawo emaali olw'okuba waliwo abalala abasobola okufunako imaamu ndowooza imaamu ibn abdul barri yayogera ekigambo oluvannyuma lw'okugala hadithi eri n'agamba nti wemasira dde imaamu abdul barri yagamba nti ono omwana azaalibwa mu makubo g'obutambuze ekimugaana okufuna ku sayidi ya taata we lianna kuyono gwe bayita taata lianna al-alaqata bainahuma munqati'a tamaman kubanga akakwate wakati w'ono omwana n'ono eyayenda kakutulwawo forever and ever tewali kakwate konna alaaka eri munqati'a bagikutulawo nasabu munqati'a bagikutulawo dda tamaman tamuyinaako kakwate tamuyinaako luganda lonna kwayi katamusikira abaffe kyetusembyayo kanukula ebibuzo by'abannaffe omwana ono ani amulabirira kikulu omwana ono ani amulabirira tugamba bwe tuti alabirira omwana ono be bano bakanaaluzaala abayenda ababiri be bakanaaluzaala omusajja ono olw'okuba nti tetugenda kumuwa mwana era tagenda kusika tekimugjaako kuba nti alina okumulabirira shariya yeesigala ekimuteekako labirira omwana ono bwewafuna mu makubo omubonereza kiringa omuntu wabeera ng'abadde emikolo gya hijja n'abeera ne mukyala we nga hijja tennaggwa oyo omusajja fakad ata mahdura min mahdurati lhajji aba akoze ekintu ekisazisaamu hijja ye neeba ng'efudde naye tebamugamba mu hijja komaawo bamuga gimaleeyo hijja wadde efudde n'omwaka ogujja todde ogiddemu ye musiibyagira emisana kaman ata ahlahu fi nahari ramadan kifaananako ng'omuntu bw'agenda n'abeera ne mukyala we emisana mu ramazaani bw'amala najje omuwalimu naga nti ataitu ahli waqa'tu ala ahli ngenze eri mukyala wange fama alkafaara mutango ki amugamba nti omutango gw'olina okuwa siyamu shaharaini mutatabi'ain osiba emyezi egi ng'ate giriraaniganye abaffe zino ennaku ezibulawo ku ramazaani azireke azimaleyo ate n'olwo nyini nalwo bagamba tolya tolya wadde si lutuufu ne zino ennaku tubali twakasiibako nnya olwokutaano wakikoledde bamubanja ennaku ze 24 oba 25 bamugamba zimaleeyo ssebo omale osiibe ne giri emyezi ebiri kakati nono kitumugamba nti olw'okuba ne tujja kukuwa mwana olw'okuba tajja kukusikira tekitegeeza ssebo tojja mulabirira oyina okumulabirira kubanga gwe kanaaluzaala gwe kalunsambulira gwe waleeta bino ekyokubiri abaana abo tusobola n'obalabirira mu ngeri okuba ng'okyali mulamu n'obazimbira n'obasomesa n'obawa by'obawadde n'obawasiza ng'obawa bubi ng'ayamba abasiraamu ababulijjo naye tekitegeeza mbw abaana abo eshaliya eba ebasudde tekyabafaako era abasajja bwe bakikola ne badduka bwe tuba mu nsi ey'eshaliya kaada amunoonya n'amusiba n'okumusiba ate otugattira ebizibu bibiri wakola omusango n'oyenda ate osuulewo okulabirira kuno eno kyekyandibadde mimbabil mu kuyamba mu mbeera y'okuyamba Allah jalla jo n'akuddiramu ate bw'okola tawuba n'olwekyo omwana oyo bwe tuba tugambye nti tafuna ku maali ya taata we tekitegeeza mu ffe tunyigiriza mwana era tetutegeeza nti omwana we talabirirwa mu bulamu alabirirwa naye oluvannyuma lw'okufa omwana oyo Allah tabaraka wa taala teyamuwa mugabo gonna waliwo shefaadi ekigambo kyaŋŋambye ekyo kyansesezza yaŋŋambye bwe twalinga tusoma e Madiina bwe babanga batusomesa faraidu ebyobusika nga bakuteerawo waladu zina nti muwe omugabo bwe wamuwanga omugabo gwonna nga bakusaza nga bagawa waladu zina tasika buli wonna buli musomesa asomesa faraidu buli wamuwanga omugabo ng'akuteerako waladu zina tasika naga nti kyewuunyisa ate omuntu okuva e Madiina nga bali bamuwa nti tasika ate najja mu bantu nagaasika kye bakutte eri ate okyogere no mu balundi kituufu oba kitegedde eri wawandika ansa ne bagamba nfu ate noddamu n'ogisomesa abantu enfu gakyasanyisiza wangi nanga batutta abo ne baga kifu kyokoze ate kifo okyogere no mu bantu
nolwekyo waladuzina tuba kitugendera mubonereza nolwekyo tumwogeddeko just buntu bubiri ekisooka tasika ye qawlu al-jumhur ye qawlu ya jumhur ulama salafan wa khalafa min al-a'immati al-arba'a wakadhalika nitugamba man yakum bi ra'ayatihi an yamulabira mu bano bombiri bana abamuzaala bafunwana kyenkanyi mu kulabirira omwana oyo nolwekyo biidhnillahi tabaraka wa taala twagadde tutangazeeko ku nsonga eyo qabla nadkhula fi as'ilatikum biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunayingira mu bibuuzo byammwe wamma al'ana twanukule ku bibuuzo ebijja ebitubuuziddwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh, ekibuuzo kyange yawandiise mu luzungu naye kanzivunule direct. Abaana ba muganda wange okuva ewa stepfather, simanyi stepfather yabadde ategeezaani ne ogenda kubagamba okugaba okuva kwatandika mpaka okukkira bwe kyoba otemaatema kubanga bangaba kyebadde ayagala taata abala bana batata omuto anti bibiri ayinza okuba ategeeza abaana ba taata omuto stepfather bamu bategeezaamu taata omusajja eyawasa nnyina nga yaani si muganda wa kitaawe kati onyo abira Rabiba omwana olwo abira Rabiba bwaba yagenda ne maama we ne bafumbirwa awantu abira Rabiba so bwabeera nga taata w'omuto gwe bagatta oluganda ne taata gwategeeza oyo abeera ammu kati okuddamu taata we omuto akkirizibwa okumugaba mu shariya naye kuliko amadaala mulimu amadaala kitandikira ku taata omuto nti yasooka okugaba nedda waliwo abantu bangi abasookerwako nga taatawo nga mugandawo gamba nga taatawo jjajjaawo mugandawo omulenzi gwe bayita mwannyoko abo bonna bonna bakugaba then ne tutunuulira bwe bavaawo taata omuto asobola okujja n'abeera nga akugaba wakadhalika taata omuto bw'aba tabaddeewo omwana wa taata omuto ate nabo balimu akhun shaqiiqu omwana wa taata w'omuto nga bagatta taata ne maama then ne wabeerawo akhun li abu omwana wa taata w'omuto nga bagatta taata yekka ne wabeerawo akhun li ummi oyo ye tagaba nga bagatta maama olwekyo mu bufunze omwana wa taata w'omuto asobola okugaba naye nga bano tuzze tubayita mu mitendera bamaze kuba ono taliiwo ono taliiwo ono taliiwo wa amma oli gwayogerako omwana omujja na nnyina n'afumbirwa ewange ze nkasizza omukyala ayina omwana oyo ze simugaba kubanga mugaba mu kapasite abasajja bangi nozo betumikiza ne babagaba bakikola mu bukyamu omwana omujja na nnyina eno lyafumbiddwa ffe tumuyinaako buyinza bumugaba wabula eri gye bamuzaala yeri baasaba abavunaanyizibwa kubeera nga bagaba omwana oyo okuwala. Naam. Ekibuuzo ekyokubiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam. Ekibuuzo, senga omusajja abanga njogereza ne tufuna obutakkaanya ne mugamba amazima nti sikyayagala mba mukyamu oba nedda? Ate obukyamu buli luddawa kubanga okugambye akyakwogereza musobola obutakkaanya oba okukkaanya era kyoba olaba ne mu mateeka ag'okwogereza omukyala bwe babadde boogereza bagamba mala kakasa oli asooseeyo bakyakkaanyizza oba balimaganye bwe balemagana ng'oyogereza kitegeeza wasobola okubawo okulemagana mu prosesi y'okwogereza anti ayinza okuba yamusuubizanga ne bweba yamusuubiza wano okutula nti ono bakkaanyizza bwe kubeera nti abazadde n'omuwala bonna bakkaanyizza nti sula tukkiriza tukuwe muwala waffe n'omuwala akukkiriza naye mu prosesi eno ey'okwogereza kyobola mubamu okwetegereza ani gwogenda okuwasa bafaanana batya kyobola okwogereza nabbi sallallahu alaihi wasallam tugamba kubeere kwakyama kubanga buli kubeera okwekyama tubaako ebirala bye tufuna mu mpolampola byotusobola kufuna oba oliawo oba ebizibu ebyoyinza okuzibiikiriza ebyali badde bijja ne bikulemesa okuwasa omukyala ebyo bizibiikiriza ne bitajja ate osobola mu mpolampola muno okumanya amawulire ddala akwata ku muwala oyo nga n'omuwala bw'asobola okumanya amawulire agatukwata ku abaana ab'obulenzi abaagala okuwasa. N'olwekyo mu bufunze okuba nti mukkaanya okugenda okugulana okufumbirikana kuyinga kugulana albayyanu bilkhiyari ma lam yatafarraqa abagulana ababiri balina okwesalirawo balina okukkaanya ebbanga lye bamala nga tebannaawukana. N'olwekyo omuntu waddembe okugamba nti kyobalaba omukyala
ndoza Hindu yajiri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namga ati inna Aba Jahal wa Muawiya yukhatiban Aba Jahami ne Muawiya bajogereza bombiriri bajogereza Nabi sallallahu alaihi wasallam mfumbirwani noli kiri nabikulaga nti process erimu okuba nti olinako gwosobola okuzaayo olina gwosobola okukkiriza nemuyingira mu bufumbo awo waliwo akasiiwo ekibuuzo mbuuza bwe mbanga nalyako ekitundu ku mahale nene tafumbiriganwa katono alina ebigamba na muntu oyo kati bwako okuzaayo kubanga bogalidde kuki kubanga nabbi la yahillu maalu mri'in muslimin illa an tibi nafsi minhu emali y'omuntu tekkirizibwa kutwalibwa okujjako ng'ogitutte oli akkiriza omwoyo gwe mutukuvu omufeze kati emali yo ogitwalidde kuki gali amahale kitegeeza kuba nti okkiriza obeere mukyala we kati ate ogambye bigaanyi kati sente zikwasa ozizzeeyo simanyi lwaki abantu sente zibayitira kanzunzu abantu balina kanzunzu tatagambika mu sente anti Allah bwati muntu ayagala nnyo sente Salaam alaikum. On abuza, I ask about health workers who work on opposite sex patients. Kyageza ko tegeeza nti omusajja omusawo akkirizibwa okuzaalisa kati amasala wonna tambula kati amasala agakwatagana n'abasajja okujjanjaba abakyala oba abakyala okujjanjaba abasajja al aslu annahu la yajuz aslu ekikolo ensibuko tekikkirizibwa musajja okujjanjaba mukyala wadde omukyala okujjanjaba omukyala omusajja eyo aslu kyekiko yensibuko nti Allah yatugaana tewali kutunuulira bwereere wa muntu omusajja nga atunulira omukyala atali wuwe n'omukyala kutunulira omusajja atali wuwe wata n'omusajja ku musajja tebakkirizibwa wadde omukyala ku mukyala okutunuulira obwereere bwamu ku bannaawe nga tewali darura walakin idha wujida au idha wujidat ad-darura bwe baba basiŋŋaaniddwawo wannaakola ntya mukyala tewali subhanallah waliwo ebintu shaitaani bye yawundira abantu nawulirako abakyala bangi nga boogera bangi nabataliwo nga bagamba nti bannange nze ogenda okusiŋŋaana mukyala munnange ekyo bakyogera nnyo bannange nsiŋŋaana omusajja bakyogera nnyo era bagamba nti omusajja nkuba omukono nankebera bw'ati bannange omusajja nkuba omukono ofundako n'omusajja baagala nnyo okusiimiikiriza n'okulaga mbu abasajja be babafaako naye omuswiba tegw'amaanyi ogwo omuswiba gw'amaanyi bwe watabeerawo wannaakola ntya ekisookera ddala nga bwe njogedde omusajja takkirizibwa kuzaazisa mukyala ye asulu naye bwe kisiŋŋaanibwa nga tewali basobola kukola ekyo okugyako abasajja okuzaazisa abakyala bakikola naye ala qadri lhaja bakoma obwetaavu bwe bukoma bwe kibeera budde bwakumuzaazisa bwa ddakiika bweziti bwalina okukomako n'amuzaazisa ebisigadde bwe biba bisobola okukolebwa abakyala banne bibajja ne batandikirawo okugira omwana asimanyi kumusalako kalira kumuteeka mu bugoye kumukola ki ebyo byonna ebisobola okukolebwa abakyala akoma obwetaavu bwe buli kubanga amanyi baga nti aldaruratu tuqaddaru biqadriha ekyabbalula kigeraageranya ng'ekigero wekiri wekikoma kyobula Allah subhanahu wa ta'ala yatukkiriza omuntu bw'abeera fi makhmasatin ng'abadde mu njala ey'amaanyi ng'ayinza okufa bamukkiriza okulya ku nnyama y'embizzi oba ennyama y'ekintu ekifudde kyokka lakin ala qadari ku kigero ma yaqumu bihi lhaya ma taqumu bihi lhayatu obulamu bwe bunaabeererawo tasiba tateekako mukabakuli oba mukaveera tomanya eyo maaso nyinza okufunayo ate obuzibu tasiba alyeko ala qadri ma taqumu bihi lhayatu obulamu ekibeezaawo obulamu wamanya nti kano ate tebamuganya kukkuta bakusiba tebamuganya kukkuta banga tolya kukkuta lya kibeezaawo bulamu kasoolya nga buzza engulu okyasobola okutambula baga bisimillah tambula kati noonajjanjaba abantu nga bali opposite sex alina okujjanjaba okusinziira obwetaavu bwe bukoma naye noyambula omukyala n'omuteekawo ku mmeeza neweetala n'oleeta ebyuma n'oyambala ettaawo oliawo omutaddeawo omugalamiza notabula gundi noteekako galubindi abakakkanyiza wanoonawona wagira awo tewali kukakanya maaso kisobola okubajjanjaba naye obwetaavu kyobola obwetaavu bw'amaanyi okusomesa abaana ab'obuwala obusawo ng'era bwe kiri obwetaavu bwe buli okusomesa abaana ab'obulenzi obusawo
buli side esobola okujjanjaba side gino. Ate dokita oyina kyogedde waliwo akantu katambudde nnyo ku social media. Omusawo omukazi yayajjanjaba ng'omusajja ali bubidozi ali wa covid. Ndoza naye wakalabye omusawo agira okulira ine sajja edwadde nimukwata kabina ali kuboolu nene mukuba kabina ali kuboolu kati abantu tebasobola kukitegeeraga niba ne abasawo tebayina mpisa okuba otyo kati bagenda okwekanga ne bagamba abakikube balikolako liriganyiga ku kati omulwadde wootuukira okuba nga ofuna shawa wallahi ekibuuzo ekirala onaabuuzizza omanyi babibuuza bingi naye nze kati ono kiraba nengifunza kikkirizibwa okuzimba ku kabuli. Naam, barakallahu fiikum. Okuzimba ku kabuli tekikkirizibwa kubanga sahabiyu ndowooza Jabir ibn Abdillah aw ghayruhu min as-sahaba agamba nti twagaanibwa ku kabuli ebintu bino wammanga. Ekisooka tajisiisul qubur okugitumbiza neba nga tuyiyeko ettaka lingi tugaana n'agamba nti wal qurudu alaiha n'okuzituulako ntaana tugaanibwa okutuula ku ntaana al qurudu alaiha wal julusu alaiha. Ekyokusatu wal binaau alaiha okuzizimbako twagaanibwa okuzizimbako. Ekyokuna agamba wastiqbaliha fissala okuzoolekera gye twolekera mu nga tusaala twagaanibwa okubeera nga tuzoolekera mukubeera nga tuzoolekera wakadhalika n'okuziteekako wal kitabatu alaiha kuziwandiika twagaanibwa okuziwandiikako entaana. Waliwo n'abalala abongerako n'okuziteekako amataala kikigaanibwa. Kaakati wessemu kyoyagala Sheikh Qasim okuwandiika ku kabuli ya taatawo ng'ekigendererwa oyagala kumwerabira oyagala kumujjukira oleme kumwerabira. Ekigambo ekyo kirimu ensonga bbiri. Esooka min al-ulama man yaqulu bijawaazi hadha al-fi'l. Mulimu abamanyi abagamba kikkirizibwa okukola ekikolwa ekyo naye nga kiriko akakwakulizo. Mpandiikako erinnya lya taata wange nga tekuliiko birala byonna wadde okumusuuta wadde okumutiitiira just kuwandiikako nti ono Adamu Kiryowa yazaalibwa bw'ati n'afa bw'ati. Kyenjagalamu ki just kumujjukira kyolo ye taata. Wa mimman dhahaba ila hadha alqawl Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah agamba ekyo kikkirizibwa. Obujulizi buli luddawa agamba nti kubanga Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe baaziika Uthman ibn Mad'un ye-sahabi yasooka okufiira e Madina bwafa ne bamuziika mu Baqi' al-Gharqadi bwe basooka okuziikawo. Bwe bamala okumuziika Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'asitula ejjinja nga ddene n'aliteeka ku kabuli ya Uthman. Bwe yamala okiteekako n'agamba ntaddeko ejjinja lino tegerereko muganda wange ono. Ntaddewo ejjinja illa kutegererako muganda oyo. Yani Sheikh yakola qiyas. Yaga nga Nabbi bwe yakola wali naffe tukiriza okuwandiika olw'okujjukira omuntu oyo tumutegere. Waqala ghayruhu min al-ulama la yajuzu mutlaq. Abalala ne baga tekikkirizibwa mu mbeera yonna. Oba mugamba by all means kituufu mu mbeera yonna oba kitya oba kitya. Lwaki ne bagamba nti wa hatta kino ekyokuwandiikako ate n'ogamba nti ono ye Adamu Kiryowa kyabulabe nnyo eri abantu abalogo abashiriku abakunamira amalaalo gaffe kubanga agenda kumunoonya bagenda kumulagula nti jjajjawo ow'okusatu eyafa mu jaana mu esatu erinnya lye lyanoonye egundi kwoba oteeka eddagala bano bonna tebajja kutegeera bibacucumye family yonna efuna obuzibu tojja kumanya kati baga tetuwandiikirako ddala emubule kati bwogenda enkowe nonoonye ekabuli ya Sheikh Sekimpi ogiraba rahimahullahu taala. Ithan kiba kitegeeza nti okwewala bano kubanga entaana zino Nabbi olukomera lwe yaziteekako buli woolulaba kutangira shiriki. Buli woolaba temuzikolako kino shiriki gwatangira. Kati bwetulaba ng'okuwandiikako kuleetera abashirika okubanguyiza embeera eyo ne beetala tewali kuwandiikako kabuli. Ekirala onaabuuza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh abuuza ku seminti eyatwaliddwa ku muzigo gw'ekawempembo go Centenary Bank
agamba ate nga Central Bank yaliba gambo imani emulimbire gamba ati wallahi bate nyumba ya Allah gabira bate bitegereka simite lwaki bamukiriza. Naam, alhamdulillah, sallallahu wasallam baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kanso kenze mno kutendo mbaka sallallahu alaihi wasallam kutenda Allah sajine kumbaka alayhi wasallam munange no kaba jola bagitolekera nga tusala abagizimba okugizaawo bali ba Quraish abali abasajja abashiriku n'abawedde emirimu ati nabinga tanna era bakuŋŋaanya emaali yaabwe ya halali ne bakola ki ne bazimba kaaba eyo ne bagizaawo. Naye asulu y'omuntu atali musiraamu asulu ye ng'oggyeko mbwe emaali eno ya halali eno si ya halali gwamanyi nti halali ye mutono. Omushiriku gwamanyi nti halali ye mutono kubanga bw'omubuuza haramu yaluwa gwe yeewala obwa haramu obusinze ebitali Allah buli luddawo obusinga ekyo mbu yegendereza nnyo ngono halali yegendereza nnyo haramu ne halali ng'asamira asinza amasanamu n'agakola entende n'azibumbamu Katonda n'amusinza n'amulya kati mbu yegendereza nnyo haramu ebifudde byokka basala ne balya kati kugamba haramu aliwa gwe yekendereza ng'okyali kushirika haramu okujjako kulimba bulimbi tewali gogamba mali yange eno ya halali kigo tugamba ng'otunda masanamu batundanga masanamu basubulanga n'okusubula naye bwewetoloola yonna bulongoto waba erina shiriku mwereere yonna haramu mubatambuliramu naye bakkirizi bali bazimba kaaba. Ekirala al aslu hadayatul kuffar tuqbal inda al muslimin aslu ensibuko ebirabo by'abatali basiraamu nga babiwa abasiraamu bikirizibwa. Ekyola Ali radiyallahu anhu yatwala ebirabo bya Nairozi n'abalala mbaka sallallahu alaihi wasallam yatwala ebirabo byava e Misiri Mukawkisu byamuweereza nga mulimu n'omuwala mulimu n'ensolo kwe yatambuliranga alayhi salatu wassalamu. Ebyo byebirabo by'abantu abatali basiraamu bye batuwa abaffe kati tuddeyo tumale kunoonyereza mirimu gye bakola la abada wata ne bwaba musiraamu omusiraamu nze namulwa kikyenkola ewuwe ampe sente omusiraamu asobola okubeera nga mulaguzi naye nze ewuwe nsomesaawo baana be Qur'an kati nze omusajja alina essabu ate abaana bwe tabasomesa Qur'an banaasaala nabo bagenda eri butulina basomesa Qur'an basomesa hadisi tubagamba ebifu temubikolanga yasasula omwana abaana basomesa eddiini mwalimu mbalaba bakyuse abaana basala n'okusaala naye newange no tebakyajja nnyo oba kiki ndabira ebintu byabwe mbakola tebajja seeka abaana olabye bonna byebateekamu naye baleke abaana basome eddiini naye baleke ayizoga baleke munnaye tumanya bali mpolereze wa munyazi mungu ali mulimu n'olwekyo sente bwe tuba tuzitunulira mu shariya tuziramula wakati wange noona azimpa naye mawara adhalika tetulamulayo sente singa twali tulamula ezirala ziba tuwa ziva mu mbizzi endala ziva mu kutta bantu endala ziva mu batamiivu endala ziva mu bashiriku ziva mu makubo mangi n'olwekyo bano aba Centenary Bank al asulu ekiri waggulu w'emitwe gyabwe nti si basiraamu kati emaali yaabwe yonna gye bafuna erimu volongoto naye ffe baba batuwadde ekirabo ng'abasiraamu tukitwala era naffe abasiraamu tukkirizibwa okuwa abatali basiraamu ekirabo naye nga si kyakuzimba tekkereziya sokoleke batuwadde ekirabo betuzimbye emiziki yani ebirabo byonna bye batuwa kujjako ebiri muharrama kati ng'embizzi bayinza okutonera ekigodo tasobola kalaba embizzi ne mukkereza tebagitwala embizzi abagitwala ng'ekirabokajjako akaabaawo bakaleeta ebagawetuvaawo ate n'abazirya emidaala bagiteeka wala bateeka bbali ne bateekako ebinnyanya ebikiisa ani alemesa bateekako n'ebinnyanya ebikangakanga abaana ekituufu naye ffe bwe tuba tubawo ebirabo tetukkirizibwa kugenda kubawa birabo kati nga bano ba MP bwe bakola birukola ba MP agenze mu kanisa mbadde obusobola sente muzimbe kereziya ffe tetukkirizibwa kuwaayo sente zizimba maabidul kuffar ebifo ebisinzibwamu ebitali by'abasiraamu wa hadha qawlu ammatul fuqaha bafuqaha bonna bwe boogera era ekizuba lwe yambuza ekibuuzo ekyo bamanyi bonna abasinga nasiisi bagamba ledda abasiraamu tetukkirizibwa kuwaayo birabo bizimba makyaki masabo n'ebifo ebifaanana kuba ebityo naye bwe baba batuwadde ffe tuzimba temusosola nedda ffe tulina amateeka oluusi agatufuga ate agatafuga balala ffe tusobola basalirawo byabwe kati ffe tugobalira bisalawo gaffe agaffe gatukugira bw'aba agenda ayagala mmere ayagala ku mwazi ka mmotoka ayagala ki muwe ayagala kino muwe wa amma ebisiteekaawo amasinzizo agatali gaffe
awo fate tetukkirizibwa. Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, waliwo akalango kali ku Palu Radio aka cash telex. Nti nno leka ssente zo zikukolere. Ndooza nga bakuwa amagoba. Sheikh nsaba kuntangazaamu. Kati simanyi oba naye kukuba ndooza babuuza. Oli okawuliddeko? Akalango kisooka sikammanyi era simanyi kyekakola. Tulina kumanya kyekakola nti okatukalamulako. Naye mu bufunze senga omuntu yenna akugamba gwe leeta ssente ziteeke wano linda amagoba eba riba kikyo bwe kiri. Senga omuntu yenna gwe leeta wano ssente gwe linda amagoba eba riba kubanga wawaayo ssente ate akuwa ssente ng'ate nabbi yaga nti addirham bidirham riba ssente ku ssente ba riba. Wabula olina kukola otya teeka wano ssente zo ngenda kusuubula nseenene omwezi tufuna emitwalo 4 amagoba. Losi bwejja naawe kutwaliramu awo ye business ekizibu. Oli asobola okuba ng'alina obwongo obukola ssente naye nga talina capital. Kati tukkirizibwa ffe abalina essente ne tumuwa ye n'akozesa amagezi ne tuba nga tuyingidde sharika kampani naye. Ono abuuza ebintu bingi Sheikh, kiva ku ky'okuvunama envuna, yani abuuza sujudu sahwi tugikola ddi era lwaki kikolebwa bwengi naye nze mbifunzizza. Sujudu as-sahwi okuvunama okw'okwerabira kulina ensonga 3 ezikukozesa. Ensonga esooka tusobola okuvunama olw'okwongera mu swala. Mathali swala ebadde ya raka 3 n'osaala 4 okuvunama olw'okwerabira. Esswala esobola okuba ekendeezeddwamu ebadde iraka 4 n'osaala 3 then n'ojjukira n'ojjuza n'osaala sujudu sahwi oba shakka okubuusabuusa. Ensabbe 3 oba 4 eyo shakka bw'ogifunira ziri 4 n'otoola salaamu. Shakka eyo gy'ofunye ovunama olw'okwerabira. Oluvunama ddi amanyi baawukana, abamu bagamba bw'obeera oyongeddemu mu swala oluvunama luvannyuma lwa salaamu. Bw'oba okendeezezzaamu mu swala oluvunama tonnatoola salaamu. Olwekyo lwaki envunama ziri bbiri zeezo Allah zijatulagira ne nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam zijatuyigiriza. Wano wendi emizikiti baagiggala na wano we tuli naye adhaani baagisetinga ya kompyuta kati bakima bukimi ntangazaamu ekiramulwa kitya ayagala ki? Nze mbadde mmanyi yali badde abuuza kinkakatako okuddamu omwazinyi nga bw'abayogera. Ddamu ky'otegedde. Kati ekyo kyabuuza ye waaba mbuuza kubanga kye kyali badde ekibuuzo kubanga adhaani eza kompyuta ze baasetinga nga zitubuulira obudde bw'esswala nti butuuse tiwali mutawaana era buba butuuse. Obudde bw'esswala bwe adhaani ya kompyuta etubuulira budde bw'esswala. Simanyi ekimuluma. Gwe naawe kebera obudde okakase nti butuuse. Bw'olaba nga bwe butuuse ng'osaala. Wamma okuddamu awo wali badde amasala abaffe enziramu adhaani yeteri live ebigambo ebyo kubanga nabbi yatwa idha sami'tum al-mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin. Idha sami'tum an-nida idha sami'tum al-mu'adhdhina bwemuwuliranga omwazinyi faqulu mithla ma yaquluhu al-mu'adhdhin. Muddemu nga bwagambye abaffe enziramu ebitali live zisalaamu ez'oku leediyo. Salaamu eyo ngiddamu oba sigiddamu? Tegedde kati amasala gaali baddaawo naye engeri gyatagala sinaffe katugabeeko tugende ku kirala. Nina Qur'ani yange ku ssimu bwe mba njagala okugisoma era nayo nina kumala kufuna wuzu ekirala bwe ngisoma nga neebase kati ne banna bwe ngisoma nga neebase kati simanyi bwe ngisoma nga neebase nfuna omusango. Ku Qur'ani ey'oku ssimu Sheikh waffe Abdul Muhsin Abbadi yabuuzibwa ku nsonga eyo n'agamba nti tekikakata ku muntu kugisoma ng'alina wuzu naye bw'aba agisomye ng'alina wuzu bila shakka tekisinga obulungi kubanga Qur'ani eno al-aslu ekitugaane la yamassuhu illa al-mutahharun. Tebagikwatako okujjako abatukuvu newankubadde aya bamanyi bagivunula mu bigambo bingi naye ekitugaanibwa kukwatako. Kati bagamba ono asomera ku Qur'ani ku yessimu takwata ku Qur'ani asoma gundi akwata ku screen oba ki n'olwekyo takwata ku Qur'ani bagamba yasobola ogisoma kabe ng'alina wuzu oba talina wuzu wabuwa sahih era kyekisinga okuba nga kituufu naye nkugambye waagisoma ng'alina wuzu ago makula ekisinga okubeera ekirungi. Ekyokubiri bw'abanga agisomye agalamidde abafaafu n'omusango la fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan mwogere ku Allah nga fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan mwogere ku Allah nga muyimiridde ne bwe muba mutudde wakadhalika ne bwe muba mugalamidde temulina mutawaana okubeera nga musoma Qur'ani nga mugalamidde
obanga kuba Qur'an ye dhikri ekyasinze okubeera ey'amaanyi ate Nabbi sallallahu Allah bw'atukkiriza ne Nabbi sallallahu alaihi wasallam ne batukkiriza okwogera ku Qur'ani nga abantu bali wala junubihim ne baba bali kumbirizi zaabwe wala junubihim ne baba bali bagalamidde bakkirizibwa okwogera ku Allah jalla wa ala n'olwekyo kiwali kitugana kusoma Qur'an nga tugalamidde tuwayi musango tubatufiye na Sheikh mbuuza waliwo edduwa ez'enjawulo ng'oli ku sujuudu oba omuntu waddembe okusaba kyayagala mu lulimi lwe sooka osomerewo nabbi bye yayigiriza ebisomerwa sallallahu alaihi wasallam zanjawulo sooka omalirize ebyetteeka ebyalagirwa subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi oba subhana rabbiyal a'la oba subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli n'endala nyingi ezo bw'oba ozimaze abaffe nzikirizibwa okwongerako ebirala naamukkirizibwa era omulundi ogwakkuba twakiddamu netugamba okukkirizibwa okwongerako endala z'oba oyagadde ne bwe ziba ziri mu lulimi lwo lw'otegeera mu Luganda ekyo kibalumya omutwe ne bwe ziba ziri mu Lukiga zisomekebwazo mu Lukiga Allah Sheikh tusomesebwa nti teri agenda kuyingira jjana ng'alina ebbanja lyonna eribubanjibwa kalibe ettono litya Sheikh mbuuza bino gavumenti zaffe byezeewola ne batugamba buli munnansi abanjiwa akadde kabona emitwalo 5 nazo ziri tulemesa wanga gavumenti wano waliwo yagambye essaawa eno mabanja mbuge tulina buli muntu okugavaamu n'abaana baffe n'abazzukulu oba ebyasanga 5 bukadde obwo katono kyabuuza ndi bannaaye gavumenti zino tezitukoze ekigambo ekyo tezitukoze ekigambo amasuuliya bo nga bwe bazeewola amasuuliya agazisasula gonna gali mu nsingo zaabwe kati bo bwe balina okusala amagezi agazikuŋŋaanya bwe batugamba nga tusasuleyo baffe tubaweeyo ku ssente ekyo kyali baddaabuuza tukkirizibwa okubawayo ku ssente basasule ng'abakulembeze wamma ogamba nti omuntu afudde ng'ensi gy'alimu bababanja amabanja gabali mu bulago ebyo ffe tetusobola kubeera nga tuvunaanwa ng'abantu kubanga omuntu ovunaanwa kyewakola gukennyini kwennyini ebbanja eribanjibwa omuntu eriba lyogerwako lyeryo ye lyakutte ye kennyini ne yeewola eryo naye bali beewoze niyabatan anna wakubadde beewola ku lwaffe naye ebbanja liri mu nsingo zaabwe bo nga bo naye omuntu sekinnoomula tavunaanwa kubeera nti ebbanja ly'ensi liyinza okumugaana okuyingira ejjana wallahu taala alam. Sheikh ono abuuza edduwa eyo yeemu wali okayingizaawo edduwa eyo yeemu gy'osoma tewaliiwo ndala simanyi kikyagize kubanga muno seeka tovaawo awo edduwa eyo yeemu gy'osoma tewaliiwo ndala nesimanyi kyabadde ategeeza gy'osoma ng'oli luddawa ng'oli ku sujuudu edduwa tugambe edduwa nyingi ezisomebwa ku sujuudu nyingi omuntu z'osoma ng'oli ku sujuudu muntu waddembe okukozesa gy'aba yagadde yonna gy'aba yagadde waddembe okukyusakyusa waddembe okuddiŋŋana eyeemu tewali mutawaana kyonna ky'aba yagadde okukola kikkirizibwa. ono akuzizayo ku mwana w'obwenzi katono nnyo n'agamba Sheikh abazadde bano baazaala abaana mu bwenzi kale babiri oba omu nga bakimanyi omusajja n'atuuka okufa mu ddaame n'atateekamu nti omwana oyo wabuki wabwenzi katuwe fastborn kuba fastborn abasinga baba bwe batyo era na bano baganda be bo balowooza kubanga automatically bakimanyi nti no maama yamukola ki ne maama n'atayogera kati mwe baseeka mukkirizibwa okujja okubuuza nti gwe oli mwana ogwo omusawo gudda kwani ye kyabanga ekiramulwa kitya omwana oyo w'obwenzi kati ekisooka omwana ng'omwana gwe bazadde talina lukusa lwonna lusindiikiriza mwana munne kumuga gwoli mwende kuba gwoli muzaale bakuzaala buzaazi olukusa olujjawo lusindiikiriza mwana munno n'omugande tuwulira senga yatugamba n'agamba ewe bamuwulira ekyo ekintu kyolaba kyobola ne bwe tukisimbako ennyo enjala agamu ku masala gakyasinze okubeera amazito mu musiraamu muno kwe kubeera nti okunyweza nasabu y'omuntu ku muntu oba okugimuggyako tomala gakikola okuddira omuntu kubanga bino misaayi musaayi okunyweza ku muntu okumuga nti oyo yakuzaala oli mwana wa kasimu Ramadani okumanya ku kituka nkubuyo nekino bagamba senga omwana
wabaawo omwana gwe beegaana ne bagamba nti oyo omwana si wa taata. Ne mubaamu mu baana oli agamba nti oyo omwana wa taata. Abamanyi bagamba ono agambye nti wa taata oluganda lukakase ku ye. Ne baafuna omugabo gwonna gwagenda okufuna bagenda kugabana n'omu. Kasaya abamaze okinywezaawo nti mwana wa taata. Na bale bonna bamugobye bana mwenda. Yono n'agamba kantaase muganda wange. N'agamba oyo omwana waffe nasabu ye n'oyo bemaze okukata. Bali tewali. Tobola sharia enywezaawo oluganda deni ene bwejja neeraga. Negamba oyo omwana si mwa musaayi gwoyo. Oyo omwana si wasula. Naye deni ene jja neeraga nti omwana oyo wa Kamadi mu butuufu ye yamwende wasula. Sharia ye yamunyweze wasula. Deni ekyegamba kya Kamadi naamu ne bwe beegambe waliwo etteeka eryagaba omwana oyo. Era ono gwe bamuwadde bamugamba amuyisire ddala ng'omwana we. Mwana we yennyini amusikira, amufumbiza, amuwasiza buli kimu. Naye nga deni egambe wa Kamadi yajja n'ayenda mu maka. Kati n'ekyo bwe kiri omwana oyo tomala gakera ku makya n'ojja ku muntu nasabu n'oga si mwana waffe si muganda waffe. Kinene nnyo. Kyagalako obujulizi kyobulaba mu kuwasa bateekawo obujulizi. Bani abajulira, bani ayawoowa, biki byonna nasabu temala ganywera ate temala gavaawo. Ati ffe tuzaaliddwa tusinganye muganda waffe ate senga ajja aleeta ebigambo yakisi mwana oyo ave tutwala bigambo. Taata lwaki tawandiise, maama lwaki tayogedde, ffe si musango gwa ye bwe tumuwa omusango nga asula. Ffe tulina musango gwonna ne waba wa bwenzi. Ffe tulina musango gwonna. Ani agenda okubuuzibwa? Bali taata bali balina otubuulira. Kati ffe bwe tuba tugamba nti wa bwenzi ne tumumma ne bujja ku kiyama nga baali baabawoowa nga baana bato. Mama kukuwa je kuli sharia. Omwana wo w'emyaka 4 n'owange ow'emyaka 7 tubawoowa. Ne tubawoowa kati bwe beetandika mu siniya 2 ono abalabye nga beetandise nga yagamba mbw abo bali mu bwenzi. N'ekyo mu Uganda kitono. Kitono naye gye kiri ate tulamulira ku biriyo tulamulira ku biriyo bitaliiwo. Nze nkulamulidde ekiriyo. Mbadde Sudan waliwo omwana mukwano gwaffe omu baazaala omwana e Gambia ne bamufumbiza abakamuzaala kubanga kitaawe oyo omwana yagamba bwe ndizaala omwana nga omwabuwala Jerry ngenda mukufumbiza. Ekyo kiba kiwedde. Era olwamuzaala eri Jerry n'agamba banne tukole embaga nfunye omukyala. Era Jerry buli ennaku ze zaatambulanga nga bamugamba nti ekikuwonya kimu mwana kumuwa ttalaka. Omwana waali kulira ddi nagajja kumuwa bwe naabaja gaddi nja kumuwa naye kati sinayagala akyali mukyala wa. Kakati mmwe musobola okuleeta emimwa gyammwe ebigambo mugamba abasiba omanyi gwe abantu babawoowa ddi waliwo oli baali balina kuyita buli awasaayi n'okuyita. N'olwekyo tetumala galeeta bigambo bijjawo famire kuzaabuzi. Tokola bwe tusinzira tugamba omwana w'omwezi tasika omwana w'omwezi tebamuwa musajja tumala kolawo obujulizi kwe tuyimiridde nga buzito si bwakulingiza lingiza ng'abagamba nti nasika ng'abagamba mbwasika kuba bwakulingiza tebulinawo bujulizi bwakulingiza naam. Kati awo wennyini abuuza omusajja ono omanye ekyo kibatabula nnyo bwe kiba ye kuba kati ye bw'atayogera ffe ne tumuwa kitegeeza ofiisi gyagenzeemu nnene omusajja ono eyayenda kati kitegeeza seeka tuyagala otugamba mu kulaama tuteekemu nti bannaye abaana 6 naye Kamadi waladu zina baseeswazizza. Kamadi totawaana naye tandikira ku Sula. Abaana bange bennina mu nsi muno Sula Sulaina Kangundi be abaana bange. Katugenda okutunuulira Abdallah Nataliiko. Ate nga naye waali abadde mu tamuwandiisa tugabe bano be baana. Kati ebyo byammwe. Ayinza okuba yatuukanga eppeeni ekaze nga yeerabira. Ebyo byonna byakulingiza atulambisa abaana be. Naye asobola okubaako omuntu gw'abulira mukwano gwe. Tekigaana naye kati omwana oyo munnange oyo gw'olaba twamufuna mmere eraffe ebyekivubuka ebyekivubuka byensonga lwaki saamuteeka mu kirambo naye namukolera nze si byange ebibyo byonna ate abagezigezi
bwamala okuwandiika bw'ati nga wansi ateekawo Abdallah ebibye nabimuwa mu bulamu talinaako mugabo wano n'Abdallah naye atebenkera ebyo namuwa mu bulamu namuwa kino na kino Abdallah nabimuwa mu bulamu ye talina mugabo ku bino era abagezi be bamanya ab'eshariya bayinza n'okuteeka bala tebayinza nakitegeera kati abagezi ab'eshariya basomaga yamuwa mu bulamu wano talinaako mugabo basi babakitegeera n'olwekyo tulina okukola enkola tekuswazizza ne ate erese ne bano ebatawuludde n'eri gy'olaga nga nawe weetangidde bannaye abalina abaana ab'obwenzi ekyo ndowooza kyemwandikoze batera ogamba nti nno siko olina ekigambo kyoyogera noga nti nno omwana twamuzaala mu buvubuka nze sirimuga bye bagamba obulwadde tumanyi buno obulwadde bwaffe nze si bwange ekisembayo olwaleero Sheikh kino ndowooza tukitandikeko ojja kimaliriza kubanga kiriko ebintu bingi abantu babadde bonna mu bwenzi imaani erinnye ne baagala okwewoowa abantu abo waliwo batera mbu bagamba nti atule idda agende emyezi 3 ewaka simanya agende emyezi 6 akole tawuba yenenye akaabe kati abantu abo alinda amala okuzaala abantu abo masala nno wano mu Uganda ekyo kingi era kijja osanga abantu family nga alina omukazi bakazaala abaana aba babiri bali bana basatu munnaye tebannatuwa n'obuza omusajja mune twagala ogera naye kale taata yatugamba nti okujja okutuwa owayagala ente 7 kati tunoonya kati taagwe eri awo ndooza tandikako kati kubanga ekyo kisumbuwa nnyo abantu ekibuuzo ekikulu nnyo era kizibu nnyo okusiŋŋaana duruusu ez'obufumbo nekitayogerwako abaffe abantu ababadde ababiri nga tebaawoowebwa bazaddeyo n'abaana oba oluusi oli ali lubuto abaffe abantu abo bakkirizibwa okubeera nga babawoowa ayinza okuba omukyala alina olubuto oba talina lubuto bw'aba talina lubuto ekisooka bakkirizibwa okubawoowa mubashara naye abaana bali be baazaala nga tebannaba kubawoowa tebatukula badda ku kiri obudda kye tuliko bo tebatukula basigaddeyo ebweru ekyewuunyisa ate ye omukyala ayingidde mu basika olwa nikaawo entuufu nikaawo entuufu emuyingizza mu busika kati abaffe amasala Sheikh Qasim Ramadani gayiwawo babawoowe ku ssaawa eyo yennyini mulimu ayina olubuto mulimu kale atalina lubuto tewaliwo tawuba wikyejja awo tugenda okutandika barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wa nafa Allahu bikum al-islam wal muslimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi